Mumawulire gaffe getongedde okuleetera olwaleero bakubiddwa amasasi nga bagenze ku mukolo bibino ate omukulu Alien Skin n'akabenje ng'agenda emubende mbiina mu maasoawo ate ensonga z'okubanga yaddusiddwa mu ddwaliro Tamale Mirundi nabyo biranze mbaniriza ku mukutu ogwa PROJOURN media era nga bulijjo nkugamba kintu kimu weebale ejo gyotuusaako engalo era neyo yonna gy'osinziira okubanga ku mukutu kwali ate nintumira ku baana abali mu nsi ez'enjawulo ne mbagamba nti kyemukola kyamaanyi nnyo vidiyo temwerabiranga ogirikinga ate n'okomentinga endowooza zammwe ku stories zaffe zino ze tuba tutaddeyo obutabalwisa ate moto essaawa zino amawulire agakatuuka ku mmeeza zaffe si malala wabula gegomukulu Tamale Mirundi senior ono moto yagenze ate moto nabanga yekatankide kye bayita enguli yagenze nanywa chupa za bia okukakana ngate tachasobola kutambula omukulu ono bwino eyazose yalaze nti Tamale Mirundi yazirise era mu kuzirika bonna abamutambulirako kwe kumuyolayola ne bamudusa mu ddwaliro asobole okubanga ate afuna obujjanjabi bamudusiza mu ddwaliro nga conscious yeteriiko nga tategeera yadde n'akatono era ne njogera essaawa zino bakyagezaako okubanga bamujjanjaba asobole okubanga atereera naye enguuli yo yamutabukidde oyinza okugamba nti omukulu ono bulijjo taginywa naye ku luno gye yanywedde erabika yamususseeko ate mu mawulire gaffe amalala g'omukulu Alien Skin atemoto ngagenda wali emubende kulunaku olw'omukaaga mu benzi ye ate kyaddaaki kata agwe kabenje oluvannyuma lwa benzi eno breaks okugaana okusiba naye Katonda yazizza bibye omukulu ono yasimatuse akabenje ako olw'ensonga nti Katonda ye yamuyambye naye nga ekituufu kyo kiri nti ye nga ye yagambye emmotoka ye tamanyi kyagituuseeko wabula yagambye genzo okwekanga nga breaks tezisiba yabadde ne show mu kifo ekimanyiddwa nga kasaana era nga gye yabadde agenda okuperforminga ate moto emmotoka n'etandika okubikola era bakuba ku speed ya ndima osanga onnaku olwaleero twandibadde era twogera birala ate moto mu mawulire gaffe ate abamu babadde bagenze ate wali ku mukolo ogw'okwanjula naye ate ekituuseeyo kibadde kitiisiza ddala abasajja bamukwata mmundu bwe bakutandise okuba mu bantu amasasi era mu mbeera eyo incident eno ey'okubanga babadde bakuba abantu amasasi ku mukolo poliisi yavuddeyo ate nebanga etandika okunoonya abantu bano abakikoze poliisi eno ya mu Kikube district wali mu Western Uganda era nga bwino atuuse ku mmeeza zaffe kiraga nti omu ku basajja ababadde bakuba amasasi bamukutte bakutteko omu eyasobodde okubanga ayinjalinga abantu so okusomeramuko wano the incident occurred when unidentified gunmen opened fire at the gathering which was taking place in the evening hours. According to eyewitnesses, chaos erupted as people ran cover and tried to escape the scene. However, the injured individuals identified as Violet Katushabe, Joel Miguel, and Julius Dugume were rushed to a nearby hospital. Ndowooza owulira ensasage eyabadde eyo nga tugamba poliisi abagezeeko okuba nga abantu abalina emmundu bazibaggyako bagezeeko okuba nga ate bateekawo protection eri bannayuganda abatakozesa mmundu zino PROJOURN media ate omupya subscribinga ate tweyongereyo.